naga ntino tubuulire ku mukago gwa Bobi Wine ne Besigye n'enteekateeka yaabwe eya nedda. Kakati kansoke mbalage. Besigye yajja atya ne gundi yajja atya briefly. Yes. Kana akatabo nakawandika the making of Dr. Besigye. Kye kyaleeta Besigye nakawandika 2011. Nga kadda. The making of Dr. Besigye. Briefly nkugamba kiki ekyaleeta Dr. Besigye. The fears are now not from the opposition candidate, no. Their fear is that another person who is not part of them can succeed the president. This explains why they are now bent on removing the president before another person does so. These fears are not restricted to Dr. Besigye and his group alone. They are everywhere. In politics, there is a process called gradual socialization. It is where a group dominating power for a long time reaches a point of fearing the consequences of losing it. In my earlier books, I pointed out if the Western Nile had lost power gradually, there would be no civil war in Western Nile. After the defeat of Idi Amin, the same would apply to Acholi. There would not be Kony. A very swear related the political power to a blanket. Once in it, it is warm. Once out, you feel the coldness. Kakati akaluka semwogere lukumulenda chena mukaga. Kati saba westana. Tolaba semwogere abadde mu government emyaka mwenda. Atunyenyeza bwati. Muchenda mukaga. Ekintu kyaffe si kinywezo. Emyaka 10 tununudde abantu. Tukoze buli kintu kyonna tubawadde ddembe. Semwogere atunyenyeza bwati bintu bya kiveera. Walabe kiveera bakizaawo. Tebakizaawo ekiveera. Yes. Lwaki bakijjawo? Yanti ekiveera bali bakibiddemu nnyo. Bakibba misusing of it. Museveni yali wakuwangula naye nga bati. Kyovula beera bidandi yakugamba. Ti President Museveni yajja mu meeting n'abagamba tukyasobola okwongezayo emyaka. Naye tugenda mu kalulu. N'abalaga story eyo. Bidandi nayimira n'amugamba amushuwa kalulu tukawangula. Kyekyabeeza bidandi ow'amaanyi. Yes. Nababuulira nti bidandi mu myaka gy'enkaaga yaleetawo no +3. Mu ngeri y'ekikolosofa. Ne bawangula akalulu. Ng'alirirayo bonnyo muki. Naye nabagamba nti omusekuzi w'eddagala tasuula ssabo kuba si yalina ekisire. Kati bidandi yali asekula ddagala wa Museveni. Era bwe yagenda empewo zaasigala teyagenda nazo. Era yagwa bakateeka y'abaani. Kaakati ba Besigye mu 2021 abawesitaana baleeta Besigye. Jangu okuuma oluggi lw'emmanju beera mu opposition. Nga bwe kigwe wa Museveni era ffe tukiyoolawo. Omulimu agukoze since then. Kyogera nti no Besigye ayina omukago ne gavumenti eri buyinza. Abantu bali. Era Besigye nkugamba wano. Nabagamba nti mmwe ffe tugenda kubakuba tubamalewo mu ababesigye olw'endowooza. Nabagamba nti mu byobufuzi tulina kye tuyita diary farm politics. Nti abantu abamu bagenda ne baddira eggwanga ne balifuula faamu y'ente oba egundi ekibiina Banyankole kweteerana ky'Abanyankole. Bugisu cooperative ky'Abagisu. Masaka cooperative kati kana akatabo manyi weta kawandiika. Nakawandika for God and my country. Note, this book was written on 1st April 2012. But it doesn't mean it is a full-day book. I usually write important reports and my book manuscripts on Sundays. Okay. Nga lunaku lwakulimba. Nebwe nowandikamu ekitabo. Nampandika akatabo. Ogulia bwe nabagamba. Nabagamba nti lwaki diary farm tesobola kukola, lwaki Kabiremu tesobola kusuula Museveni. Kemudidde Uganda ne mugifuula Banyankole kweteerana tubakubye fe abamawanga amalala. Bwe nabagamba biri gundi. Absence of anti-Museveni sentiments where a president loses power to former allies, there must exist personal sentiments. The officials or people who count must be convinced that the problem experienced by the people are a result of personal mistakes by the president. This leads to an exodus of leaders from the ruling party to other rivals parties. For example, omukulembeze banne be yalwana nabo bwe bamukubira ayina okuba nga yeekuza ku nnyama enzibe. Beyajja nabo mu nsiko. Babeesiye bano twalwana twakola ki
Museveni yabasalira amagezi anti bubagamba nti nno abawa birenge anti ye yabasalira amagezi yali ennyama Museveni okuva mu nsiko personalize the war nti lulwenga yego kyanini abaana ba Museveni obasanga eyo baana bani benalemu ba Museveni yaleeta emirembe bayimba banne bonna n'abejjako yes he personalized the war government ya Museveni and when Museveni came yategeera nti ab'omunsiko bajja muleetako olunderebu eggwanga n'aliwo abantu ne balonda eyava mu nsi anti oli libaleeta toli mercenary genda weesimbewo yabakuba basamu njuba kwe kugenda weesimbawo ensi we yaginunula yagiddiza abantu tebakitegeera nenkugamba nti ne bwe yagiddiza abantu lwaki yatakyusa constitution okulemera parliament yekyusa anti yagiteekamu influence yokukyusa nedda ekisabo nze kamba buli nga ndi mu opposition nkuge nti Tumukunde ajja banyusa amazzi musabe ekintu kimu kuba nze Tumukunde we namutiira Petero Tumukunde yagaa nti zisibangako na Luganda na first lady ate nga baga nti bawasawa nti mukamu Tumukunde yekyegana tesibayinako Luganda Tumukunde ajja kuba gavumenti nze mmanyi omukyalo omusajja omu yali mulooki kakati n'agenda awulira endongo evuga mu luumu endala yabaga nti muggulewo bw'ataba mukazi wange sente nja zibasasula ng'atande ne muloogi ndala eyo disiko yewange yennyini ng'agimanyi era bakwatira mu mukazi we ng'endongo yeemu gyakubira ewaka gyakubira yaga nti eno sitireewo ya leediyo yange eno kakati nze bano abasajja mbamanya and how they do and what they want to achieve nti President Museveni yabakubira ku kino nembaga nti muddidde olutalo lwonna Matembe Kazola Mukisa Muntu mwenna muli bakabiremu muddidde Uganda mugifudde Banyankole kweterana na Cooperative Union kati lwaki Bobi Wine yegatate ne besi anti kankubuli ntibikola kakati negamba nti the messages as seen as NRM rejects from Uganda. These are people who served in key positions of government and their weaknesses are well known. Agustino Ruzindana was Inspector General of Government, IGG, and a lot of corruption scandals occurred while his eyes were wide open. Miriam Matembe involvement in the Electoral Commission and Aziz Kasuja well documented. Dr. Besigye served as the Minister of State for Internal Affairs, National Political Commissar, and Commander Masaka Mechanized Regiment. What contribution did he make at that time to the improvement of soldiers' welfare as Commander Mechanized? What structures did he put in place for NRM for cadre identification as National Political Commissar? How many schools did he visit as a guest of honor at fundraising ceremonies? On the other hand, Bashaiza Kazola was at this Kampala with immense powers and influence. She also served as the ESO chief and had a stint at Luzira. Nabaga anti mu buli aveno nalwanyisa Museveni kasita mu government olindo kugoba oba ofudde togenda kyobala semogere yete yalinda mugoba Besigye niti yalinda kumugoba Besigye yali katebe yali kamanda n'abeera chief of logistics n'agenda ebweru n'agula emivumba gy'helicopter n'akomawo nebamukuba akatebe yagula emivumba gy'helicopter Besigye yagula emivumba gy'helicopter kakati kiki ekitegeeza nti no bamafias ne bakwatirako Besigye anybody who waits to be sacked by Museveni after serving in Museveni's government is as guilty as Museveni. Yes. Vamu. Now when we wait a leader to sack you, kakati singa nkugoba mu bufumbo noga nti mirundi ali abantu abantu tebakuwuliriza amaze kugoba kitegeeza nawo obalya oyo omukazi alina mpisa agenze yekka si gwe omugobye weni zino empisa yakaziyiga kakati bati bakimanyi nti oyinake weekoledde londa Museveni ate gwe gy'omwesimbeko kyobala nti ono Bobi Wine abadde afunye omukisa abadde kirini kakati nega nti akatabo kakubiri akatabo akokusatu nenkulaga ono Bobi Wine namuga nti Bobi Wine ayina omukisa munene nnyo abantu embeera y'olwaleero
abakutte obuyinza si bamaanyi ensi abamaanyi yabafunza dda mafuguli ogolaba alinga wakatemba naye ate nga yasoma yafuze Tanzania nenkugamba nti Katikkiro wa Italy Musazi wa Ndongo ono president wa Bufalansa yawasa omukazi nga mukulu ku ye yamusomesa mu P3 era bashira kabani abali kuvugako Bufalansa ono Trump akuba abakazi ku bibina sibe Obama sibe ba Kennedy ensi eweddemu abagezi kakati bali Uhuru Kenyatta bamulaga nga atamidde ngasula mu mwenge ono Ruto bamumanyi empisa ze yatundanga sekoko ku railway station ngatunda michomo gya nkoko yes negwe nti ensi abakulembeze abalina substance baweddemu why generation y'abavubuka tekyabuuza nsonga mu America bagana abakazi okulonda tibo balonda musajja mulungi era mu America buli president wa America abadde handsome man yes abakazi bagala bonchi wakati bo balowooza ebyobwerere ebyaki nti bwe banawana ekyuka kyuka bajja kufuna era we nakugamba nti issues of youth is like any other challenge, poverty and disease. This is why Bobi Wine poses a serious threat, both to government and the opposition. In my book, Causes of Youth Unemployment in Uganda, I pointed out that the NRM government reacted out of political pressure to accept the responsibility of provisions of jobs to the youth. Interestingly, out of sheer political opportunism, the opposition has adopted the same policy that the government must provide jobs for the youth. Actually, the problem of youth unemployment is prevalent in almost all countries. The only difference is the ratio of the unemployed to the employed youth. This is why colonial governments never made that blunder of creating an impression that they bore the responsibility of providing jobs to the youth. In some countries like Kenya, government initiatives only stops at imparting skills in the youth, but not committing itself on jobs, the way the NRM has done. In the same box, I pointed out that the tradition in Uganda dictated that it was the responsibility of the youth to create jobs for themselves. This is why in case a young man of 18 years died in Uganda without a house, a hole would be dug through the wall of the kitchen to remove his body. If this youth had children but left nothing behind, a roofless hut would be constructed in his father's compound to demonstrate that the deceased left nothing behind for his children. The fear for this kind of embarrassment forced the youth in Uganda to work hard. Yes. Nabagamba nti Bobi Wine wabakubidde ye government okwetekako nti yewa abantu emirimu nebawa sente tekisobola nembagamba nti fe mu Buganda twakuzibwa obuvubuka bwe bukolera obukadde omuko omwavu amera amayembe lwaki abadde atomedde nazalawo bamubuuza nazalawo tumuva mabega nga switchinga kabina era fe mu Baganda nomala ogamba mukazi wo nti nyoka akusinga obulungi wamulabirawa nnyo omukazi mu Buganda gwe bakwata n'atayogera ye Nazala asiba busibi tayogera mawano tayogera mawano akunira bukunizi yadduka budusi kasamuka mukodomi wa muvumbagira kyobola tebagala kubeera waka mukodomi wo mudduko kakati fe mu Baganda abayina benzi obukote bulimu Nazala omutula mu benzi omwavu yatomera omwavu akanya kugulu okugulu okumanyi okwasa enkumulumbe n'ekyalaani kati byombi bye bikulema nefu abagaga tetusula mu nyimbe byoguze bye bisula bikuwogerera kituufu yes kakati omuganda yakyawa nnyo obwavu nti omwana omuganda bwe yabanga awezezza emyaka 18 n'afa ng'ayina abaana omulambo gwe baguyisanga mu ffumbiro baatemanga ekituli mu kifumbiro ne baguyisaamu bwe babanga bakwabiza olumbe nga baleeta emmuli 3 nga batuuzaamu omusika twembalasiyu wano kitaawe yaleka takoze. That's why Baganda we encourage to work hard. Twasaba kombenga emirimu. Kakati bano baleeta akajanja kaabwe. Tuwa abavubuka emirimu. Tuwaaki. Tubawadde sente. Tukoze tutya. Are you the only people who are confronted with unemployment? You fail to explain. Museveni yasanga tulina university mu Makerere tulina 40.
kituufu Makerere University yo yennyini emala wiiki 2 ng'ekola tiweetinga. I tell my children kati mmwe temukyasoma kufuna mirimu. How have you utilized the knowledge? Pastor si yakunonyeza omukazi kyogamba nti no Bobi Wine coalition ye ne Besigye anti kakati balina ono Bobi Wine yava mu kino kyali tasaana na kwogerako nadda mu kkuba enkuŋŋaana ye yalina kulaga bavubuka hope kubanga okujja kwa Bobi Wine kwali kutegeeza nti Besigye bamuwangudde emirundi 5 va mu ntebe. Besigye tagenda kuva mu ntebe. Besigye genda kumujja mu ntebe nga akwasa tumukunde kuba ekibiina kye yakitta n'akiteekamu Amuriati n'addira omukazi ono Kiiza eyali akyamuka n'amugjawo n'aleeta atasobola kwogera. Yes, Besigye ngatta kibiina kiri ati kuba amanyi tumukunde tajja muyisaayo. Kati kyogamba nti Besigye yakwatagane tumukunde Bobi Wine baagala kumutta busi anti yawedde Bobi Wine era nkubuulira wano kubanga abavubuka bonna essuubi abadde balina Bobi Wine yawedde kankubuulire omulungi omulabi wa HGTV osobola okusindika message ku simu noti 7 noti 5 7 859 message ng'olina ky'obuuza 0705 7 859 weereza message kakati kana akatabo kalabye nakawandika ku Bobi Wine kana nakawandika ddi Katonda yatuwa emitwe completed on Sunday 23rd July 2017 at my residence in Zana. Kakati kano kotegerere nakawandika ketugambi kabiri kumemeka 2012 kakati neti yampandika kano 2010 birimeka 14 kakati kakugamba nti nakakomezawo ku street kakugamba from colony press to common nalanga Mbabazi tibagenda mugoba nenkugamba how Museveni defeats his enemies naye Mbabazi ate tulaba NRM ne Museveni bakitiza ku mugoba yawo kirala ekyo kirala nakugamba nti nababuulira Mbabazi nti Mbabazi asobola okugenda wa Besigye kuba Besigye kimanyiddwa nti Besigye gwe buli lwogendayo ayina loolo gyakuwa kuba toyogera na Besigye oyogera nabali abamuteekawo bamafias Besigye petrol station yekola Bobi Wine ayimba because any government will cripple your revenue resources. Lwaki Besigye tavumirira babbi atasobola beba muwa sente Besigye bwe yadduka wano n'agenda ebweru ku faamu ye babbako yadde empunu agenze mu buyekera n'ateekako ekibiina la PA Besigye buli bamugalira mu nnyumba afulumamu bagikugaliremu gw'ofuluma Bobi Wine n'abatuuma ne bajjenero nti bali basajja bakubuulira yes Besigye yafulumirako mu kikonteyina ky'amazzi omwana wange wa P5 danga daddy you were in danger but you attack Besigye. Besigye turns himself into frogs. She got to leave his house in one day to find Besigye here omala ali wali atudde gondi Besigye nadduka ku mayombo walolabyeko omuserikale atoleseza Besigye nga bamututte mu kooti maaso omuvunaano tekisoboka yes lwaki bwe bamunyiga ennyo nga bamutaamu nti gwe fuluma olaba ali bamugambye nti bamulonderere ne mukomera kintu kyasi nebaga nti Besigye muzzukulu wa waka ayina bino byeboogera nti nno jjajja njagala mpame wano ku mmere mwami baaba mwami wamma katugende eri jjajja nnyinza okufuka mu nva Besigye nabagamba nti waliwo omuntu wano abuuzizza mbu ayita mu makubo ki okusisinkana mirundi ani wuuna altereza message firi ateze nkugamba eki nkugamba kani Mbabazi join Dr. Besigye katuteekawo mu kifo kya Besigye Bobi Wine tumuteekemu this is also unlikely judging from what Dr. Besigye and FDC has been treating big wigs who live in NRM. For example, none of those who have joined the FTC have been given an influential job. Kituufu. Bwogende wa Besigye osekula ddagala. Ye yaliko emmandwa y'FDC. Toddamu kulinyibwako mu mando. Ewe yalina emmandwa gw'osekula ddagala. Ne Amuriati asekula ddagala. Nakugamba
Dereti Elia Kategaya yali Prime Minister and Foreign Affairs Minister of in charge of East Africa na defecting and again the way Besigye. Dereti Elia Kategaya ended up being a special envoy for Dr. Besigye. Dereti Dr. Sulaiman Chigundu also did not clinch the presidential party card as expected. He ended up being a junior partner. When the former Katikiro of Buganda, Joseph Mrwanya Mulisemogere, joined Dr. Besigye, his team became a briefcase carrier for Dr. Besigye. Obviously, Mr. Semogere had more political clout than Besigye. In normal circumstances, Dr. Chigundu ne Katikiro ne Besigye ne bali balonzo okufuganya. Golozani bwe bali badde party card. Bali wadoli. Atali Besigye. Yes. Nebo bajje balina kusekula ddagala kuba bateekawo ekibiina tembamanyi. Nakigamba Ssebaggala. Togamba nti ekibiina kya FDC kyateekebwawo ba mafias. Ba Westerners. Nagamba Ssebaggala nti gwe Ssebaggala leka naawe kusaaga toyinza kulembera DP. Kubanga musiraamu. Papa akuba essimu ayagala kwogera n'omukulembeze wa DP nti ali muswala. Kisoboka. Bannange nga tutandika olukuŋŋaana lwa DP tuyite yatusabira. Owamaseka pulaali najja. Kino tikikusaba nga tuyita mwana wa Yesu Kristo nga gwe haja atazaaza Katonda otuddaawo. Tekisoboka. You can't. Mulimu ne family gy'otunuulira. Ti bannange nakulira wano bukulizi. Nkuluma bwe bamujja mu buyinza mu 66 yagenda mu neighboring country. Kati eyali president n'amugamba Nkuluma kolere ki? Kankuwa advice n'amugamba don't waste your time. I'm not a citizen. Yes. Yeye amugamba direct. Era n'abaana bwe bali. Group y'abaana abaana ne bwo bagenda mu tewali kibakuwa. They just humiliate you. Kubanga bakimanyi toli mukakiriki. Nabado ba mafia baboogera baga nti we are split. We are treated as slaves, they are masters. Yes. Waliwo otu mbagamba bulijjo nti omuganda akubuuza nti oli wamba wayotera obagonja wakalira. The influence, somebody's influence is measured by the distance between the social political power and where you are. Nti omwana wa President Museveni tewali mutabani we ali ku chat ya government. Naye Vice President Sekandi obalugunda nga bakugambye nti kutwale wa Museveni sawa 10. Omwana wa Museveni agandi muzeyo jamu kutwala ku sawa 2 olindano. Wa Museveni. Yes, ku chat kwali. Hatali. But is near the social political power. Kakati nkugamba. General nkugamba. Kani Mbabazi play that role, Kani Besigye play that role. The message is clear. Dr. Besigye role is remain in the driving seat. Others can play peripheral roles. What can Mbabazi do? Akati eyovaayo waliwo anasindise message ayagala omubulire ku nsonga za Nira bagoba abantu mu kitongole kya Nira okufa obufi. Omulala agambye nti nne byakanyike byo biyimiridde bitya. Alibulira ekitongole kya Nira namwe byembuuza tebiriyo. Nabagamba nti Museveni is reforming his government. Obuuza Nira gye babadde bawa ssente nekuba engundi ne musiba munyiri ne mukola ki? Oyo yamugobye. Naye ate bamafia baasese. Bagamba otayina yadde ekikumi tubadde tuzimubbako. Kakati oyo omwana gundi Kateshumba agenze kuyimirira waabwe. Alina musanyukidde nnyo. Kateshumba kagenda akuba Eriod Mujozi. Namugamba nti ozannya political masturbation. Yes, Eriod is a minister. Yava mu constituency emu n'alaga munda. Okulonda ne bakusazamu. Kati ye n'engalabi ye ejogolye okuteekinga abantu for granted. Kateshumba gwe bagobye muki? Munira. Mugundi agenze mu kalulu. Anti Kateshumba bamugamba nti Kateshumba siku bagobe mwiwara. Yabaga nti munkwateko mulabe enseseme. Mukimunkireti. N'abakwasa file 10. Nze na agent. Oleba mukuteko. Kakati nabano waliche ne gundi. Waliche ne tuli agent. Baba kuba mureya mu kitongole kya masanyalazi. Ne baga nti mutuleka kutwereka ko bagundi. Okututwala mu court. Ng'omulamuzi tumaze kwogera naye nti atuweera wobbeyo. Kituufu. Walabye baba kuteko. Eyo kati ye challenge Museveni gy'alina. Era bano be balonze yabagambye nti custom members of the first family, any of them, akukozesa gwali mu Kampala. N'omuguza poloti n'agitunda. Gwe gwensiba. Learn to understand. Kino bagamba nga bulijjo. Tibana abantu bwe bategeera nti oli mu vetting process.
nga bakubira essimu pulezidenti yabalagidde bakuteeke muki mu nsonga eyo kubanga bwe baba bagenda okuwa omulimu the event ne ku kyalo ky'omu ne bagendayo kakati tunoye wa history bantu tebabikola a man like me tebwalinkirira linze genda mu state house sikola mu lubiri kituufu naye olwokuba tebakola evaluation anybody kuli commented me to work in state house mu mugobe brain yange tekola mu state house ekolawa nabaga eyo mu lubiri lwa kabaka eyo nkugambye sikolayo nabaga nti mutunulye mu nsenyoli Kanyeke yes aina PhD Dr. Sonko mukoddomi waffe aina PhD gwobalabyeko nga babatwalako ennaluzaali bantu bakubeera mu seminary kusomesa bantu tebakutege oyo Gundi Kanyeke waliwo Dr. Mbaziira yawandikanga bitoto yes era yeyonoonika nti yeyonoonika Kanyeke champuleyini emakerere lwaki babateeki bagezi nnyo kereziya ngezi nnyo nti mirundi basobola mu obwafaaza era baligambye nti gwoli mugezi genda mu society endala you cannot take mirundi to state house ku mirundi tegyogebwa bakugambye wano kati vetting yaabwe yali tekola bakugambye wano mukole ekibiina ky'obufuzi bajja kukuwagira oyo Ibrahim lwaki nkola ekibiina ky'obufuzi nga Museveni akyaliwo nze mperekera Museveni wano bwe bankuteeka obukwasi ngenze nenezerawo gundi eyange